Mungkumi bili kumi netano, nyini website yari yaitwa The Silk Road yakwatibwa n'ateekebwa mu kkooti. Era omulamuzi n'amusalira ekibonerezo kya kusibwa mayisa. Wabula website yenu yali nzibwa okuaccessinga n'okumanya ba administrators baayo olw'ensonga nti yali ekolera ku dark web. Now at 10, the dark web is the playground for the dangerous and illegal. If you've never seen this seedy corner of the internet, tonight you will. Kati mudachi kezida kogenda kumanya, website jewekolede, ekukubietia emigo, ye dark web chechi, nje ulochedi wakati wa dark web ne deep web, ye chechiri ku dark web echijifula, yenja ulo, okusingira dala, tusobola tutia, okukweza sana okugenda ku dark web. Fena tukozesa internet ennaku zino era rotainako data obera ulide kizibu kyamanyi ekiretedde n'abamu okutandika okunoonyokozesa applications ezigaba data obwerere wabula ekyo si kyekitulese wano kakati eno internet gye tukozesa mbulamu obwa bulijjo gye tuyita surface web nga wogamba nti ngenze ku Google ne mbaako bye nnoonyereza ngenze ku YouTube ne ndaba video bwete Facebook, Instagram, Twitter n'emikutu emirala eyo yonna ebeera surface web. Kwegamba kyekika kya internet ekiriko information ekkirizibwa okulabibwa buli omu. Wabula surface web eri just 4% ku internet yonna esobola okukozesebwa. Kati weebuuza internet yonna endala eri ludda wa? Kansooke nkwanjulire iceberg theory gye bakozesa. Kati bagamba nti internet eringa ice nga bw'omulaba nti paati esinga obunene ebeera wansi mu mazzi. Kakati surface web ne zino websites eza bulijjo ze tusobola okwaccessinga. Ezili mu surface web bagamba ye aisono abeera wano waguru abamu bagamba eri 4% abalala 1 abalala 10% naye mu kino kyonna babeera bagezaako okulaga nti internet esinga obunene eyina we yeekwese kaakati esinga obunene eri mu kye tuyita deep web kati ate deep web kyeki eno ye information oba ye internet gy'osobola okuaccessinga kasitwa obeera n'olukusa olujja accessinga oba olugikozesa kakati okusinga information yebera mu deep web ye yebera eterekeddwa mu servers ezenjawulo tugeze ogenze ku Facebook n'oyagala okujja accessinga oyina okuteeka mu password ne username yo kakati ebyo byokozesa okugenda ku Facebook oba credentials zo zibeera zina we ziterekeddwa eyo gye tuyita deep web eyo password gyoteeka mu ne username bibeera mu kye tuyita deep web. Kwegamba kyekika kya internet ky'osobola okukozesa ng'olina credentials oba ebikusobozesa okuba ng'ojja accessinga n'ogiyingiramu. Wabula mu deep web kati ate mwe muli kye tuyita dark web. Kati dark web kyekika kya internet ky'otasobola kuaccessinga oba kukozesa nga weeyambisa browsers zino eza bulijjo okugeza nga Phoenix, Google Chrome, Opera Mini, Firefox n'endala nyingi. Ekitegeeza weetaaga software ow'enjawulo okubanga ojja accessinga. Olw'ensonga nti information yo n'etambulirayo ebeera encrypted. Era buli muntu abeerayo abeera anonymous. Anonymous mbeera ntegeeza nti buli omu identity ye ebeera ekwekeddwa. Kwegamba tosobola kumanya muntu kigoyogera naye ne bw'oba omumanyi ng'akulinanye neibawo tosobola kukitegeera. Olw'ensonga nti information esindikibwa mu masekati gammwe ne ku darknet websites ezibeerayo nga we baziyita ebeera encrypted. Encrypted mbeera ntegeeza nti information oba data abeera transferred abeera abikiddwako oba tugambe nti kubeerako kufulu. Kati oba tolina busumuluzi obugula information eyo tosobola kugimanya. Wabula eky'omukisa omulungi nti software yeeyambisibwa okugenda ku dark web waali ate wabwerere. Okugeza waliwo ayitibwa I2P, waliwo ayitibwa Freenet, omulala ayitibwa TOR, the Onion Router. Kati ono yakyasinze okuba common era gwe tugenda okwogerako. Naye lindako, dark web eno yavaawa. Dark web yakolebwa mu myaka gya 1970. Kumpi ne internet awe yatandikira nga yazimbibwa okuva mu ggwanga erya United States of America ng'eno baagikola okuyambako bannamagye okubanga bashiyalinga information ne basigala nga tebamanyiddwa. Jjukira nti nakugambye ekweka identity y'omuntu nga bw'olaba nti musobola okuba mu kitundu n'otya okwogera ku muntu olw'okuba nti ajja kumanya nti gwe amwogeddeyo. So kati eno platifoomu baagizimba okuyambako bannamagye n'abo abakuma ebyama bya gavumenti okubanga babyasanguza oba gamba nga babishiyalinga eri abantu abalala. Gavumenti n'etabatuusako buzibu kubanga ebeera temanyi ani ashiyalinze information yeeyo.
So dark web bwecho we yatandika bwe yamala ne sasana ne mawanga amalala era ne sinyingi zije yabisanga ne US emoji tadde kubange bayamba ko mu bintu bya intelligence obagamba ebyobukesi tugeze bwe baba nembega wabe wane Uganda aba America gayagala sinika information mu FBI a connecting abu connectings ku internet nagenda ku dark web nakwata information eyo najisindika bulungi kubanga eri encrypted tesobola kuwaba oba kugenda wantu walala wonna imposing era omuntu abadde akimanyiko ali mu kitebe ekya FBI yasobola ku decrypting information yeyo namanya ki ekigirimu era United States of America ye funding dark web kwegamba yejiyimirizaawo kubanga buli mwaka bagisa ku budget 50% ku sente ezifunding dark web ziva mu government ya America kati mu miaka gye 12 US Naval Research Laboratory awe yakolera TOR browser obagamba the onion router eyeyambisibwa okubanga ogenda ku dark web era ne bagifuula ya bwerere eno gyolabe kulanga olaba VPN lwakuba nti yo egisingako kati eno kyekola buli kintu kyonna ekiri connected ku internet jukira kiba ne kyetuyita IP address eyo yebeera endagiriro eraga ekintu kyonna ekiwera ku internet wawe kisingandibwa kati to browser kyekola ekweka IP address yo tugeze ogenda ku website yenja wulo yonna oba darknet website ngawe baziyita ezibeera ku dark web esoka nekwata information yeyo oba data go sindika nemuyisa mu kyetuyita relays munjogere nyangu bosindika information bwoti tugeze n'ogamba mwene website njagala kulaba kino information yoba request yeyo egenda neyita mu virtual machines ezenja wulo tugeze request yo esobola soka negende Japan nevayo negenda ke Hong Kong nemana neyite South Africa negende California nebera encrypted nemana nebera decrypted kwegamba bagenda bajibuza buza bwe batyo paka wetuka we bajetaga kati omuntu ne waba tracking atya oba ne waba hacker atya tasobola kumanya wawo osinganibwa so kati yensonga lwaki eno bajeyambisa nnyo wabula waliwo engamba ezigamba nti eno top browser FBI yagihackingamu esobola okujeyambisa okumanya abantu we bali era kati 50% ku baali bagikozesa baalekeraawo olw'ensonga nti bazze bakwata abantu bangi abajeyambisa okumenya amateeka ku dark web engeri gyekiri nti omuntu abeera tamanyiddwa mpozi nga yasazeewo ne yeeyanjula abamenyi b'amateeka bagukozesezza ng'omukisa okukola buli kye beetaaga eno gy'olaba waliyo obutale obutunda buli kintu kyonna kye wali owuliddeko kabibe byakulwanyisa okuviira ddala ku sasi paka ku byokulwanyisa ng'ebya nyukiriya byonna babitunda n'oba weetaaga tanka basobola okugikuguza nkugambye teri kitali ku dark web bano bahackers batundayo software ow'omutawaana gwe beeyambisa okubanga bayingirira banka ez'enjawulo ne bamenyaamenya system zaabwe obagamba ne bazinafuya eno ye wabeera abantu abatemu b'osobola okupangisa ne bakolera omulimu nga tomulabangako takulabangako gwe kasita omusasula wabeerayo abatunda ebintu eby'omutawaana gamba nga drugs omuli moli promethazine n'endala nnyingi obagamba n'ebintu ng'enjaga obumu ku butale obukyasinze okuba obw'omutawaana mu byafaayo ku dark web waliwo akayitibwa Silk Road onono nnyiniko baamukwata nga wayiseewo emyaka ebiri nga yakakaggulawo wabula keekaali kakyasinze okukwatayo era bamala ne bakola version ey'okubiri eyali eyitibwa Silk Road 2.0 Silk Road yatandikibwawo omusajja eyali ayitibwa Ross William Albrecht ono yamala n'akwatibwa FBI nga wayiseewo just emyaka ebiri nga yakakaggulawo wabula kaali kakutteyo nga w'okiwulira nga katunda ebyokulwanyisa ebiragalalagala ebitali ku mateeka sente eziri fake simanya kadi z'oyagala ku parking ezo ATM kadi zonna nga babeera nazo software ow'ebika byonna eno bwe yaggalibwawo waliwo n'endala ezajja wabula FBI n'eziggala okugeza nga Project Black Flag waliwo Black Market Reloaded n'endala nnyingi wabula ekizibu we kiri nti buli wabaggalawo obutale buno obw'amaanyi kireetera obutale obuto obubadde bukompitinga okubanga nabwo bukulaakulana kwegamba kati ebeera nga psycho FBI ebeerako ne websites zeggalawo ate empya ezibadde zivuganya ne zeeyongera okubanga zifuna erinnya wabula njagala ojjukire na kino sigamba nti buli ekiri ku dark web kimenya mateeka nedda okugeza oyinza okusangayo ba activists bano abalwanirira eddembe ly'obuntu obagamba abamu ababeera bawakanya gavumenti osobola okusangayo bannabyabufuzi ab'enjawulo osobola okusangayo bannamawulire abalina information gye baleeta nga tebeetaaga kubanga boonoona linnya lya kitongole kye bakolera oba baleme kubanga bafiirwa mirimu osobola okusangayo omuntu n'asheyalinga ebyama bya gavumenti ng'abadde tayagala bamumanye oba baleme kutegeera nti yakikoze kwegamba babeerayo ebintu eby'enjawulo
osobola okusangayo ne ba hackers abayambako ebitongole ebyo ebibeera bihackingiddwa oba ne babawa software abayambako okubanga bajjawo virus ezo. Osobola okusangayo n'ebitongole ebikunganya ssente ne biyamba abantu kubanga n'ebitongole ebimu ebyamaanyi olwedde biyinayo websites gamba nga Facebook einayo simanya CNN. So abantu bangi beeyambisa dark web mu bulamu obwa bulijjo nga tebaagala bintu byakubalondoola oba gamba kubabega kasita babeera nga beeyambisa omutimbagano. Kati kyemmanyi weebuuza ne dark web eno tugendayo tutya? Tusobola okukozesa software ayitibwa I2P, tusobola okukozesa freenet naye tugenda kusitiikinga ku top browser kubanga yeesinga okuba ennyangu ate era yeeri common. Kati genda ku Google Play Store oteekemu ekigambo TOR naawe ali ku iPhone oba gwakozesa iOS naawe kola kyekimu. Genda ku App Store oteekemu ekigambo TOR odownloadinge application gye banaba baleese. N'oba okozesa laptop oba computer osobola okugenda ku browser gy'okozesa n'oteekamu ekigambo ekyo odownloadinge suggestion gye banaba basoose okuleeta. So kati bwe bemaze okudownloadinga n'emala bulungi okuinstallinga engeri gye kiri nti oli ku simu genda ogikoonemu ejja kuba eggulawo omalonyige connect. Kati awo ojja kuba otuuse mu gye tuyita dark web. Okumanya eri private essimu ezisinga tezikkiriza na kubirayo screenshot oba kola screen recording genda maaso kigezeeko ojja kuba ombuulira. So kati bw'otuukayo omanyi kyangu nnyo okugenda ku dark web wabula kizibu nnyo okusiŋŋaanayo kye weetaaga. So kati oba olina okubanga omanyi ky'onoonya waliyo obutale bungi obw'enjawulo okugeza Dream Market, waliyo Agora, Alphabet n'obulala bungi. Wabula okukikwanguyiza awo mu search bar genda oteekemu ekigambo The Hidden Wiki bajja kuba bagikuleetera. Kaakati bajja kuleeta suggestion nnyingi londa keemu gy'oba ogoberera. Mubeeramu links ez'obutale obw'enjawulo wabeerawo link ekutwala ku websites ewabeera software waba hackers kwegamba okusinziira ku gwe ky'onoonya ojja kuba okisangayo. Pozi n'ekirala connection ku dark web eri siro bw'ogigeraageranya ne internet yene eya bulijjo olw'ensonga nti nakugambye connection egiyisa mu virtual machines ez'enjawulo. Pozi ne devices zetukozesa olumu ziba siro ekigireetera okubanga egaana n'okugulawo oba essimu ezimu kasita ogigulawo bw'oti etandika okufreezinga. Ate n'ekirala bw'oba ogenda ku dark web bakurekomendinga okussaako VPN bw'eba device yo esobola okukkiriza VPN okukola nga ne top browser eri active osobola okugenda maaso nakyo n'okikola. Bw'oba ku computer oba ng'okozesa laptop bakurekomendinga okubikkako ka soltape oba n'obikka kamera yo oba gye tuyita webcam naawe ali ku simu kamera bakwadivisinga okugibikkako ka soltape for privacy reasons kubanga eri gy'olaba waliyo ba hackers bangi naye engeri gye kiri nti by'oba ogenda okukolayo olumu si byamaanyi nnyo ebyo bibeera tebyetaagisa. Wabula njagala ojjukire na kino nti tekitegeeza nti bw'oba ku dark web obeera tokwatwako nedda era basobola okusanga ne bakufuna nga bwe bazze bakwata abantu ab'enjawulo abarunninga darknet websites ez'amaanyi. Ate n'ekirala bakurekomendinga okurestartinga device yo bw'oba omaze okuva ku dark web in that n'oba omaze ng'ofunye trackers okuva ku darknet websites ez'enjawulo kizisobozesa okuba nga ziri disabled. So buli ekikwata ku dark web mazo kikunnyonnyola wabula teweerabira nkugambye tujja kulaba ne ka video aka Silk Road nkunnyonnyola omusajja ono yajja atya okuba ng'akwatibwa ye lwaki Silk Road yagaana. Genda maaso subscribing oba tonaba teekako notification bell bajja kuba bakusindikira message buli video empya gye ndiita nga bulijjo Tekinologiya UG I sign out.